Obwakabaka bwa Buganda nga buyita mu kitongole kyabwo eky'ebyenjigiriza buliko emisomo egy'enjawulo bwe gitandise okwetooloola amasaza n'ekigendererwa eky'okusitula n'okuzimba obwongo bw'abayizi naddala mu nsoma eno empya kibayambeko okufuluma nga bajjudde. Mu nteekateeka eno basinze kutunuulira nnyo bayizi abali mu ssiniya ey'okuna n'ey'omukaaga nga mu disitulikiti y'e Gomba Kitunzi asabye abayizi okusoma nga beesigamye ku butale bw'emirimu obuliwo kati mu ggwanga. Tetusoma bikwagala, tusoma ebyo bye tulowooza nti bigenda kutuyamba okubeera mu ki mu maaso paka okusoma si kwejalabya. Ate bwe twakisoma tutunuulira nnyo n'abazadde baffe obusobozi bwabwe, ate ne tutunuulira naffe obusobozi bwaffe bwe tukola ki bwe tuba tulina, era tuba tulina n'okutunuulira akatale k'emiki k'emirimu paka oyinza okukola koosi ate nga tekola ki Kitunzi era asinzidde mu musomo guno ogw'okubangula abayizi ogubadde ku mbuga y'essaza eggomba n'ategeeza nti ensangi zino abayizi bamala gasoma amasomo ge basanga kale nga kyetaagisa okufuna emisomo nga gino okusobola okukyusa ebirowoozo. Ogeza singa omuntu abeera akubeera midwife nurse walobe nawulidde tewali lwaki wandibadde olumba siniya mukaaga, emisa giyinza okukendeera ng'olumbye mukaaga kubanga singa olemenyedde ku siniya nnya n'ofuna satifikeeti mu busawo osoma satisitaazi taano yemyaka ebiri n'ekitundu. James Bwanika nga yakolera okukyusa embeera z'abantu mu disitulikiti y'e Gomba agamba nti eky'okusomesa abayizi okumanya ekituufu kyakuyambako nnyo okutaasa eggwanga n'okumalawo ebbula ly'emirimu. Abantu bangi basoma oba abayizi basoma naye tebafunye kuwabulwa kutuufu ku ki kye balina kukola, kosensi ze balina okukola, ye ebyemirimu biyimiridde bitya, emirimu ye si gye giri naye si gya bonna kubanga populationi y'abantu naku eyitiridde. Bo abamu ku basomesa nga bakulembeddwamu Daniel Mukasa Ssebuliba okuva ku ssomo lya Kasaka Senior Secondary School beebazizza nnyo gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka eno gye bagamba nti yakuyamba nnyo okutaasa ebyensoma by'eggwanga. Enteekateeka eno nkakasa nti egenda kuyamba nnyo abayizi baffe okweteekerateekera ebiseera eby'omu maaso ate n'okweteekerateekera ebigezo bye bagenda okutuula eby'akamalirizo. Twebaza gavumenti ya Buganda okuba nti etegese omusomo guno kubanga ngaffe abasomesa tukifunyeemu nnyo n'abayizi baffe bafunyeemu nnyo. Omusomo guno gwetabiddwamu amasomero agasobye mu 8 okubadde Kasasa Senior Secondary School, Bukalagi High School, Chaiseed n'amalala nga wano abayizi batubulidde ebimu ku bye bayize ne basuubiza okubiteeka mu nkola. Batusomesezza engeri gy'oyinza okulamu nkeesi naye ssente zibuze. Nsobodde okuyiga bwe nnonda subject ezisobola okuntaasa neeyongeddeko ku kaya. We've been guided on how to choose, what to take, what to do after school. Abaana abasinga bagira nnyo bakola art subjects oba science subjects nga tebeesiimidde naye olwaleero batulambise engeri y'okukolamu ebintu bino.